Twe wadeyo bizonto, twe wadeyo togera mazima, oba tufa tufe. Te tuja kukiriza muntu kutubuza buza ngafena tulaba. Olwa lero tusazewo twogere buli kimu. Twe wadeyo bizonto, twe wadeyo twogera mazima oba tufa tufe. Tulabye abantu bangi nnyo nga boogera ku bizibu bya Uganda. Bamanyi okukyusa bigambo mu ngeri enyiize ennyo ate ng'eswaza nnyo. Ffe bizonto tukiganye, tusazeewo twogere. Twe wadeyo bizonto, twe wadeyo twogera mazima oba tufa tu. Kale nno bwetwe tubaniriza mu kitambiro kya bizonto ekya Museveni n'omugenzi n'abaliwo ebyeffe bizonto bya Mukama ebina, naye nga wootulengerera wano tuyimiridde basatu era nga tuli kabusimba piida, tetulina tabu yonna, tetulina buzibu bwonna, tuli balungi. Mukama yatutonda n'atteeka ku nsi eno wabula nga tekuli kuffe yakyama, era bw'olaba twegolodde tuti era bwetutobwe twegolola. Tuwagira Nature's Wild Homes and Cottages ekyanja, bwayagala ugenda okumulaka, ayagala ugenda okukolerawo meeting, ayagala ugenda okukolerawo pate ne bwe ba wedding reception, bajja kukwasaganya bulungi nnyo. Gendayo ku lwokutaano campfire, gendayo osobole okubanga owummulako. Baziyita cottages, baziyita ziti ezo rooms gye ziri bulungi nnyo, ng'eri self contained, obeera muli oyagala kulya kaki bajja kakutuusaako. Kakati simbula ekigere itaka ekyanja osobole okubanga onyumirwa. Bw'oba ng'oli mitala amayanja weteeketeeka okuddako e Uganda myezi egijjawo, manya w'otuukira, wagenda okukukwasaganya. Wulira sawundi gye tulina eri nakyolo, wulira obunyonyi bunyumyamuko. Kabuli kamu kagamu naye, ayi gwe wanjagalira omukazi, gwe lwaki wawalana muno, hasi kano bwe kasooza. Abafuna abalamu eyo, nammwe abakyatambula naye nga mwafa, ffenno nno tutandise. Bizonto, Sabazonto, are you okay? We are okay. But the three singing ate nga tuli sexually dormant, tujjukiza buli omu ayagala okugenda mu ggwanga Canada omukisa ogulina kozesa conference ya Girl Child Empowerment ey'omu maachi 2025 omutegesi Daphne Owamala Girls katudde ku mulamwa ogw'olwaleero, tukyali mu maziga gamuzeeyi mirundi bannange kitalo omusajja yafudde, bwe twatudde awo twatutte obudde ne tujjukira nnyo ebigambo bye byonna byabadde ayogera emyaka gye gyonna. Omugenzi mirundi yalinga bize nnyo ku radio nga awaana Museveni yamulwanirira nno myaka 15 nga mu wiiki yonna talina mu lunaku lwatabeera ku mpewo ng'ataliko bw'omu, kitegeeza mirundi ng'alina essaawa bbiri eza buli lunaku oluusi n'okusoba ng'akola omulimu ogwo kuwaana Museveni ku Mande Top Radio, olwokubiri sita, olwokusatu Metro FM, olwokuna alaga walala, olwokutaano walala, olwomukaaga Simba, oluva ku Simba n'agenda ku Paalu mu wiiki yonna ng'abeera ku lediyo musanvu ez'enjawulo ng'awa meseji emu ogutali musango era kyali kirungi kuba gwali mulimu gwe ng'era gwe gumusasuza, naye bwe twatudde wala mukungubaga ne tujjukira nnyo ebigambo by'omugenzi bulijjo agamba nti Museveni mulungi nnyo era talina kabi mulungi nnyo nnyo, naye mbu ababi be bamwetoolodde. Ne Frank Gashumba bwe yabadde ayogera mu kuziika mirundi yagambye nti nno Museveni mulungi ate mbu nnyo nnyo, mbu naye alina abantu abamwetoolodde, mbu nnabo be babi. Oyo ye Gashumba. Ekigambo mafia okukyogera wano kyali kitegeeza ki? Abantu abo ababi abali nanye Museveni mbu be ba mafia. Ekyaba mafia nakyo kyogerwa bangi, ne Muzeeyi Mirundi omugenzi olwaleero yakyogerangako emirundi egiwera, naye ng'agamba bali abali nanye Museveni ffe bwe twagasse bino byonna ebyogerwa ne tugamba apaana katukwate tooki eya bizonto tumuliseeko munda tugenze okuzuula nga waliwo pulaani ekwata Museveni bamusiiga akazigo era enkola yeeyo agitambuliddeko. Museveni kyakola asawa abantu abamwawulira ddala ku gavumenti ye ne tufuna endo.
ndowooza egamba nti nno Museveni mulungi naye abantu bali abamwetoolodde be batali balungi kyovola balwaki abantu bangi nnyo nga balwanirira ye yekka ng'omuntu era abamu ku bo ye mugenzi mirundi ng'akyogera lwati nze njagalako Museveni kubanga mulungi bonna abalala babi ne basajja mivule okugolo yakyuka naye ayogera ekyo n'abalala bangi ate naye kennyini era akikola bwatyo kabineeti esobola okuyisa ekintu ng'akimanyi bulungi ntino kiyisiddwa najja oluvannyuma n'akisazaamu ne tutendereza ye ne tukyawa bali eri kakati enjogera eyo egamba mbuno Museveni mulungi abamwetoolodde be babi yetuleese olwaleero waliwo ekitagatta ekisookera ddala kino mukitegeere buli muntu ali wanno mu kifo eky'amaanyi nga tayita mu kalulu alondebwa Museveni era n'okumugoba tewaliwo amugoba okuleka Museveni ekyo mukitegeere Museveni yennyini yatuula ekaawe oba atuula yekka oba atuula na famire ye oba atuula ne mikwano gye kyonna ky'asalawo naye ekikulu kiri nti yekka y'asalawo nti ono muwadde kino n'ono muwadde kino tabeebuuza nako alawa buli kifo kyokka n'okubagoba oba okubakyusa era ye kennyini ye yeesalirawo nti ono kamugobe oba kamuzze wano kakati mmwe bannaffe abooleeza Museveni mbuno ye mulungi asinga ne Yesu kyemugamba nti ye alonda babi bokka n'aleka waabalungi mutulekeemu nammwe tewali ndiga n'emu etambula n'embwa embwa eba nambwa n'endiga eba nandiga ebyo bye mutugamba mbu Museveni mulungi abamulinaanye bokka mbuno be babi mubigambe bali eri abali ku mabeere ffe tulina obusobozi obufumiitiriza ne twebuuzaamu nti Yesu bano babi abalonda mulungi kati lwaki tabagoba oba lwaki tabasiba olw'okumuswaza bw'okyala awantu omwana n'akuvuma omwana munyiigire kubanga akuvumye naye ate bazadde be banyiigire nnyo kuba be bamuzaala era byonna babimanyi osobola n'okusanga ng'omwana okuvuma taata ye yamugambye tigenda obavume buli gw'olaba wano alina ofiisi nga ya gavumenti yalondebwa Museveni era akolera ye byonna byakola by'oli ky'ogamba nti nno yagenda okumulonda nga tamumanyi bulungi temututema nammwe temuddamu kwawula bintu bikolebwa wano ku mwami Museveni buli kimu akimanyi tewali kyatagoberera buli kimu akiraba ababbi abamanyi ne babba abimanyi abatakola abamanyi n'ensonga azimanyi kati tumwawula tutya ku bintu bye tulaba ebitali birungi okwokwebuzaabuza kyemwagala okugamba nti Museveni tamanyi nti batubbaka ettaka nga lwaki takimanyi abo be yalwana nabo bawamba amataka era byonna abimanyi tewali kyatamanyi yandyebuuzizza nti gundi twali ffenna mu nsiko nga tulwana era twavaale ffenna twagenda okuvaayo ng'era mweyisingiro kati wano ekkololo gundi wafunawo otya era wagulawo ddi era wagulawo mmeka bano abatubonyaabonya Museveni abamanyi nnyo ate ekyenjawulo nti ye bamanya dda n'okusingako ku ffe n'empisa zaabwe azimanyi kaakati okubaleeta n'ababa ofiisi byonna byonna bye bakola baba bakolera ye era ffe nno muli tulinamu endowooza mutukwate bulungi tugambye nti nno tulinamu endowooza egamba nti nno bano bonna bwe babba osanga bamuwaako gwe ate ekitali ekyo lwaki tabagambako ne batuyisa obubi ne tukaaba buli lukya ng'eyabalonda atunula balina kyanyega omuntu ava eri agambe nti nno Museveni mulungi be yalonda be babi mu Uganda yonna erina abantu abawera miliyoni ataano era ye alonda babi bannange mulimba omusajja agende aboogera ebyo boogera kutusiriwaza tukyawe nnyo bali ono tumwejjereze naye ffe abatono abalina amagezi tukimanyi bulungi nti IGP okujja n'ebiragiro ebikuba abantu oyo eyamulonze y'aba amulagidde ntegenda obakube alemeddeko mutte era ono amutumye bw'alaba nga gwe yatuma takola bye yamutuma ng'aleeta omulala muve mu by'okuwoza omusajja mulungi olaba n'abatugamba mbwedda yali mulungi nammwe era mulimba omulungi takyuka ne bw'aba waakukyuka baba bamunyiizizza bwe twamunyiiza ki alyoke akyuke nedda era yali mubi lwakuba yali abikkako tosobola kutugamba nti akulembera mulungi baatulondera be babi lwaki alonda babi ojja nakwesanga ng'ate bano abamwetoolodde bandibadde balungi singa si mukama waabwe kati ojja kusanga nga batuyisa mubi nnyo basanyuse mukama waabwe kubanga abatuma agenda kunyiiga naye twekyawa dda era twakkiriza dda tulifiira ku mazima.